Efe n'omugagga tubba ku omulekere nnogu. Omugagga tubba ku omunemu naye waliwo abantu abatagala ate ffe tubbe ku mugagga. Ekinnuma bo bamubba ekiro kyokka ate ffe tubba mbwerufu misana. Naye ate ne batulemesa naffe okubba ku muki mugagga baleke naffe omugagga tubeeko ke tumulyako ke tumukuunyuulako. So tubagambako mu mbeera yonna. Era ne tubawuninga ne tubagamba tokwata ejjinja twesange mu katale ebyendongo bya ndongo tokwata kidomola kya asidi tokwata mmundu laga kulaga toyingira mazina ga nkima ate waliwo ekintu kyenjagala ennyo ekinyumira ensi obutamanya nti mmanyi okuyimba nkyagala nnyo bajja genda bakitegeera mpola omanyi nakisiigira ensi entwala fugula nti naye sijambagala gye bakoma obutantwala siriyasi bajja kuwulira njagala nnyo ensi emmanyiraawo kuba nagikiwa titamanyi kuyimba bajja genda obudde bwe buyitawo abantu bawula ebibanyumira era mwe bakyayiranga bye bayagalanga linda tetunnaba okubanga amalayo ki muyimbi ajjudde okuyimba kuyimba abamu batuyita naddiikuula mumuyita atudiikuulire mukikyamaanyi kyovala nze n'ekitiibwa ky'obwa celebrity nakyejjako bampita musajja waffe kwamunaye omuntu bakuyita celebrity byebireetera abavubuka ebizibu nolaba nga yeewa entitlement yeewa importance toli wakitalunga gwolowooza we are same people fena batusala tuba musayi gwaki gwaleeti ate fena tuli baana b'abaavu bakama baffe kutusaasira na kutuyamba fena twajja tuli buziufu nga tulinga gasiya kati bw'otunuulira omuntu n'omugalo naye ate gwe munnange bwe tubadde mu lugendo nga naawe oli musiiwufu munnange ekikuwaga kiki otandika okulowooza nti nze sebo najja ku nsi kuno nava ewaffe mu kyalo okujja ku kibuga gwe kunjonga tesobola omukulu abakulembera ayagala nnyo mulwanyise ekintu ky'okweyuzayiza kifeewo omukulu ebikenzo atusobola naye musajja watu yatulemwa tuli balalu temukiteesaako kino kiveewo tuli balalu kyasabirira naye bamuzalawa akamanyiro k'abayimbi effujjo obutawa abantu kitiibwa abantu bakedde bakugambye oliye pulezidenti w'abayimbi gwe noddeeyo n'ogaasi nedda otegeera kwegamba be bantu abali disorganized otegeera tetwakuwa kifo weetuuza mu kifo otegeera so Kenzo balina okumuwuliriza n'okumuwa ekitiibwa ne bamugoberera otegedde kubanga Kenzo ffe twamulonda ali soba tanywa biragalalagala very smart atulipresentinga bulungi ne ku international market ffe tuddira tulonda omuntu atuswaza anayogera kino ebaharmonize ne ba Diamond Platinum awunya bubi oyambadde bubi ffe nga tugenda mu lukiiko Gine nga bagamba oyo alipresentinga abayimbi b'e Uganda balina okulabika obulungi gwe towulira nga mpuja bulungi ye muyimbi ne deodorant neebula n'owunyirira abantu bitegeera abantu kwegamba beera complete artist ngono bwagamba owunya kyekyo nze tolaba obusiiwufu bwembulwanyeewo talina aliwo agenda n'ayogera mbu simanyi bye muyimba tebijja kuwangaala ebyo biriwo ebyawangaala kibadde ekizimbe kya monument mbukiri wali Buganda ng'efuna independence oluyimba luba luyimba oba oli aluyimbye atya azitalunyumira abantu aba picha agikubye aba alukubye munda so abantu balekera okutulengeza n'okututyoboola era kigamba abantu wano ku kamera saava waffe Masaka Kaliisizo Jongoza mwana wa muntu kujja kunjeeza na kummanyiira nange nnyina ebirooto byange ng'ave waffe Masaka bye nasuubiza abantu bange tebansindika mu nsi muno nti nze nnyina kujoogebwa era bw'oba oli eyo ngolooza nti ojja kunjooga awo nja kufiirawo kubanga omuyimbi bw'akujooga n'akumanyiira aba ajooze n'abakuwagira oba bamazeemu amanyi bagaye omuyimbi waffe nga munafu ng'asirise nnyo kwegamba kyogamba abantu abajja ku ero baali basiru baali basiru abo abaalina emmotoka ebbeeyi abagagga omwali abaana bato abatindika engendo kayunga kamanyiro k'abayimbi akujooga akunafuye abantu bwe batandika okuddukako omuyimbi waffe tasobola nakwerwanako naawe kyova omutumbiriza saawundi
Ashidisa nnyo muyimbi waffe. Omuyimbi gwe walumbye ba King Saha yabadde omuntu afaanana mu video ng'afaanana King Saha. King Saha avuddeyo n'agamba nti gwe akunafuyiza ensonga zatukwasiza kabaka gwe tali kirasi. Sigenda kwogera lutalo lwa bigambo. Ebigambo mba njogera. Kyovula banagambye sempala omwogezi wo ku mikolo mu mbaga y'embaata gy'oba n'oweewa endago wali otegeddeko Sebonzi ti yenze Mukasa. Anti okuma byoto oyo bamwe ebbanga libadde lingi n'okusoomozebwa nakwera kubadde kungi boy twogedde bantu banatwala ntuli boogezi. No more talking, less music speak. Tokwata mayinja twesange mu katale mulembe mutebireka kunyenyeza empale njikunyenyeza ogirabe bwetekena abaana bewagale kankukesa ekikiri otegeera so kati ndi mu lyrics nga bwe nazikuwadde buli awulira toyogera bigambo fete tuli bannabyabufuzi tetuli ba content creator nzomanya abantu bajja kuntegeera mpola waliwo akadde kenjogera kati okwogera naggaddewo ya ate tobeereeyo bino byabaki Yabanene. Abakulumbe ennaku zino nga bangi entalo zino genda ziba kasitoyambuka mu nsi nze najja kulwana golooza singa siri mulwanyi singa ndi wano wendi gwe teweewuunya omuntu omu ensi n'ensigo erwanyisa nzijonkera mpola golooza nali nabulirawo olowooza nadda ntya mujja kufa ebirwadde nga temulwadde mujja kulaba abantu awo weebuza omusajja ono atava ku intaneti atava ku TikTok abantu bateekawo netteeka never skip ojja kufa ekirwadde nga tolwadde mwana wange tomanyi gye yali yabulira tomanyi mbuyaga yamutwala tomanyi yamuzza bajjonkere banaawulira wali ku live ng'ogamba nti King walwala King Saha yaleeta sente ziwa ne miliyoni ekumi njagala ndongo yebeeyogera ndongo yebeeyogera saagala kati ebigambo ngenda kubyogera waliwo obudde bwabyo kati njagala ndongo yebeeyogera buli kyoyagala okumbuuza yita mu lyrics z'oluyimba omwana oyo agenda ayita Tembo yeeyita Kabaka eryo Dalusoole gwe noolerayo lyrics mu luyimba nkubira kye nabadde ntegeeza saagala kati kwogera biyito bijjukirako bye yakolera ne mu reconciling ne kivaawo ekyo byeyakolera ate kati miliyoni ekumi zeyakuwa mu ndongo waliwo kye tuyita okuwaamu okategedde nsobola okuwaamu okategedde okategedde obuusa oli mugezi oba tokategedde nkakanyonyola abantu mu ndongo kiri bwe kiti omuntu asobola okuwa big up lwokuwaamu obulamu butambula nsegeera naye nga nze nali ku kitanda era alugundi kalifomu olwazibwako benalaba mbamanyi n'abankubira essimu nkolaki naye ku lw'obulungi bwa industry nze kasitojja ne one love ekitegeeza teyajja saava waffe Masaka bantu kunjooga abantu tebanjolonga ebyo byonna mwe muntu teomwe munsikasika munzize eno munzize eri naye nkugambye mu ndongo waliwo kye bayita omuntu okukolaki okuwaamu okuvimbisa yamaani era mwana kyekimu ate era kannuma mwana kubanga abantu bayinza okukabbayinga naye ate nga kannuma nali mpaamu bulwiraasi ekitegeera mwana muwaamu buwiboni yamaani kannuma nnyo ate nakwogera abantu bayinza okulowooza mbu bya ddala buli omu yeewo omusajja n'akuwa emiliyoni ze 10 mu Uganda eno nobeera ng'ojjonkera kannuma mwana kuba nali mpaamu buwi emuntu kumuwaamu kyekisinga okulunga kuba nako olaba nyina akagambo kenayogeranga ebyokusaaga tezo yampa ssente wano miliyoni 3 za tebo nagamba paso nja kuba nesho naye kangulireyo tebo kati buyampe miliyoni 3 ngakutemu nsawe kojja wange lumbu yanjagala nnyo najja n'agamba mbu panado w'ekiro dwesi neetwala kati nze nange engeri gyekojja wange lumbu gyenjogera ne mugaa ezo nazirya kati ekye bayita okuwaamu omuntu nooli nali muwaamu ategeera ate bambi njagala
simanyi nakumanya mwana kale bino byonna lwaki etegeera jasi bantu buteewumuza na butaleka bantu etegeera omuntu olina omuleka omuweetaako ayinza okuba si w'amaanyi naye waliwo abamulaba nga bebakola ki leka kumukkakanya mukwano gwange naye ebisingako awo endongoko esooka eyogeremu tuleme kuba boogezi nnyo togera akasembayo tuyingidde byobufuzi n'okulonda abayimbi kino mukisukkamu kya industry ekisumattuka ekya nga temugudde oba okweyawulayawula nga kati okutandisa bagenda ggwa batya abayimbi omulimu gwabwe kukola ki kuyimba bwe bamala okuyimba kafeero yayimba endongo bwe yasukka obuwoomi kwe kugufuula omulimu kati kibi obantu bwe bakola omulimu gwabwe banakuba obucupa nga bagamba oli kusaidiyo eriwa abujagenda kuyimbira abantu bagamba oyo si wa saidi yaffe bakulaba bewekyangiramu be bakulembera enguudo zaabwe okwoyita yogera ebyaswaka banga okyamuukirira tokyamukaseko be bakuwa obulamu kubuulira baveeko baleke fe abantu abamu twamanya bulamu nti tetubasobola ne bwolaba twadda kuwolani ne baganda yo waayo ekyolingidde ono akisobola omusajja omukulu nodde wakanoga waayo so obutakisobola kanzire wange ekyo kinsusa